Eje area UPDF mu constitution Uganda People's Defense Forces eria jibu wake mundu elita chafuna musala ngalibi idle and disorderly lwebaga dokuliyeti ngolutalo lugendo kumola abajasi banga batika ngaba twala tibadda teri abunza songa ate buvanyola miezi mukaga yose tibahapula tabasana ndono wakalekeza siya leta buli kitundu ali kulutinga ya maji agage ngaye ngakoje se kitongole kye kya SFC katino nakitegeddeko ku drone zange. No mvubuko ono Muhoozi laga kanyiropama na hii atandiso kurutinga majaga ge kiba ita PC Presidential Command galo gendo mokuma ngagava katijukila tulina amaje aga Uganda People's Defense Forces UPDF agata chaadina chiga sobra kona Museve na hii atela uu inge hii jiba ita SFC eweli then tulina iso tulina same way kati ono ye Muhoozi laga ni ya koze jiba ita PC bali ita Presidential Guard agenda ali kulutinga abasajja n'abakazi abanya Rwanda entarahamwe ezimu ezikola ejeri agenda okubanga lili mukuwa kitegeeza nti mu Uganda tulimu tuina ebiwa by'abasirikale ebitamanyiddwa mu constitution erigezaako nnyo okuteeka resistance n'okuba basajja bano mbuyinza ngate byonna bimenya mateeka mbagambye amagye gano gonna Muhoozi gali kulutinga under his command of PC that is Presidential Command gonna gabasajja banyarwanda entarahamwe is it ready okutta bana Uganda mu ngeri yonna esoboka ngenze ku information endala yose lina kugobere ku video eno onakura jo mu state house nakasero onakuraderwa kuna yes ona kurobla yose tabu habro tabusana mtano wa kanike zuba demo state house taka ntebe ngo tudde bulonji nyo no gamba anti olina abantu boyagala okuwa emidali nokubaza nokubali misawa dala olwe bikolwa ebyo kutulugonya ibakoze mu Uganda nokutaba na Uganda bano abakwata obutambi ku video ne babukuleta okusindikira okubala okulaga professional ne willingness eyo kutaba na Uganda singa babawe ekibaluka kyonna yose nti mabura mutabasale mantwara yukarecheza mamu nete deka video konvu uko mkubwa ita ya sin sengoba ono ya sini sengoba akwa asaganya oba akula mchitongo lichia iso ne CMY omusajono erangari attach to chireka unit ya CMY omusajono mkutulugunya alina mo PhD oba master gwemo na Uganda yenna omwana bano baba tumamanya nti yasini sengoba nenga erinya lya sengoba linya ganda nenga ekitufu basajja bano bonna basajja banya Rwanda muka video kebalete de yose yomuna ganti ono mwana asana graduation oba asana ranks omvubuko ono mukatambi kano yalabiddwa akonga akulugunya mu na Uganda mu ngeri yemu je mwala monje basomo mwana mulezi sengenge kati mu video ombo bawaleza mu 7 okumulaga abantu obasobola okukola emirimu gye jayagala egyobutemu mune mbalete aka video kamu kuru gubaita ya sini sengo wa kafuru mkutulugunya ono ka video kabalita yo seri sengo wa akwata makansi ni jambia na atema kuba na Uganda ingalo na akwata obuso butuita surgical blades na atungula mu amaso gabana ba na Uganda na basalamu nini ngate yesimu ulida mu video zabalaza mu sefedi okugamba nti omwana olwamutwala omulinyi selank ya sini sengoba omwana nakwate jambi anatemake engalo za munenga alaba nakwata na mwasamya na mujamo olulimi nga alaba nakwata surgical blades nebyuma ebira natungula mu maso g'abaana abaana n'agatungulamu n'agateeka wali Museveni olwamaze kubutanu laga nti bana abaana ono omwana mwelanka era ya sini sengoba ono Museveni yalagidde bamuranka jayagala jasinga era n'omusalaba gwongeze ono nno akola mu kitongole kya iso ne CMY era ali attached ku kireka unit ya CMY kati amanyumvu mukono ya sini sengo bango mumanyi sasira bana Uganda abatamanyi mwegedereze nya abantu batemu bile bintu Museveni byakola babinyumira kati bacha bava mukutta banyumira era njagala nga sina genda ku information endala waliwo omuwala ono bana Uganda njagala mbategeeze ndaba na Uganda abaana b'obulenzi omwana ono mwegendereze nnyo yomu kabinja k'abaana abawala abatambula mu Kampala nga batta basikiriza abaana b'obulenzi okuba nti babateeka mu bikolwa
omuchano na wamuita Olivia Mutes. Uyo. Yuyo, Olivia Mutes. Ndoza mwinzo kuba mkalabulu njini. Omwano ono wabu wala mwala mwenye Rwanda. Omwano ono, shigando kuinformation jienfunye. Ya kavira kwa abavuka abaganda abawela makumi ya abili no musobyo kuba antiba wambiwa neba tibwa. Ngaba senda senda mikula vyo mkwano. Nebikula vya seminar no kora business. Nenga akorela iso. Iranga akorela semu hai. Nebitongole vyo kuwa mbabana. Bamuita Mutes Olivia. Yoyo. Ngenda bala vyo mkwata kwa bulonji. Bubanga vyo sinkanye kwa mwano. Nongoli mwana wabulenzi. Please binyike monsuwa duka ngobote mchari. Kumagunu na gomu sambwa. Guluwanu. Kamba dize bulonji nyo motegele. Mwilika motegele chenichemba gamba bulonji nyo. Motegere bulungi nyo omuwala gwemba ga motegere uno wanela weza mujja kutegera bulungi che mwezo ganti ayamba de NRM taina chali uyo mumula bulungi nyo yoyo mumutegende bulungi nyo mwabana abawala bakwa abalenza bakwana kwana osanza akawala kumbe bano ba state mafias akukwana na kuwechi wojolo but the next day na kusenda kisenda no yogera bichi mucho omanyi obo oli ngo bakuchimiyeko ngabakututte ngabakusazeeko. Kamba zangile na katabi mutegele bulungi nti information ono ne nyina mumutegele bulungi ono ne nyina era le uyo muva ono sorry ne nyina uyo muvandume mumula bulungi nyo naye muvandume ono la hije mini mujiji muja akora okusachinga abasajja nokubanti awoleriza mumola we singa aba mugudde mumula bi bulungi kati kamba zangile ka video ke ko mchalo ono mutegele bulungi nyo abana bo bulenzi be yakatisa banji nyo muli kamutegere chiche tutegeza nti NC bwebe fukuse teba ako gwerekera dembe uya mwana mwala yono mumula bagunji nyo nebigira bitadde waguru ngira ekola ya bweri akamanyiro le fujo uyo uyo Bama labale miyuganda banyaluanda mbino kapigile bateka ku dashboard nenga mkuwa ya bana baba na ditaina mkuwa tila na sawa uyo mwumula yoyo womusanga duka oyo uyu manyi mukwana kwana nyo nite manyi mission za bana basajja mujja chitegeera